Sekabaka, no ingilichi vila no jaye taka. No yola ku kubisigalewa sa Edward Mutesa. Kuwanga mwanga na kudamu. Kuwanga Muhoozi Kainerugaba. Ye mission ya kutu mwemengo. Wagenda mchivila no yola yo etaka kuchijia cha sa Edward Mutesa. Kuwa mwanga na kuwanga Muhoozi Kainerugaba. Mbwa jafu kigwanga yuma wanga chitawe. Na yeye kula ya wali nyancha. Kati gomoganda alieyo. Bwembanga nze nyajja leganti amasengere gaba Ssekabaka gabbibwa negatu wali wa Salimu Salimu Museveni kyenkugamba kiddamu kigamba buli akatuli daga wumbidde kijja kuluma nyonga zete kinnumye kubanga buli kimwe kyange ekyogedde ntandisebwete kunaku oresande Sawa tano ezaka ungezi. Sawa tano ezaka ungezi. Nga zole kira okuwe ilanti buungera. Bwenanja niyankola na hivu. Nenteka kwa enamba yomuchara. Ama nyikidua. Muchara Margaret. Muchara wa makatikilo. Charles Peter Mayiga. Gene mutea kumutimba. Gwene mbunye siyo na. Bamo sindi kila message. Bila masimu. Ezawri chikanga. Umutegeza. Gaye musajja we. Atuwale sawa sanya kawaka janja miwe. Elando za nama ine simu za abana. Mibaba kubile simu. Nechuteka wa akatama kumu familia ya wasanya kalori. Charles Peter Mayiga. Gamule engeja. Kiavaa kwa ate simu na hakuwila mukama wa yoseli Nema muwayaringa na yogena na mugante Ayagada wa ungeze kwa security wopo Na abane wa security Ransonga wimota kuseko Threats afunye nyenje nyo okuva mwonsi ezenja uo Chino chichari chituza Chino chichari chituza Techinabe chija chija Chino chichari chituza Omwami ono Buamaro kube simu mu state house Nibafuna orukungana vo mwange Kumande kusawa kumina bilize njini ezaka ungezi. Wasanya kalu jazi pita maigaya kubwa simu chipayo payo neba gena mu state house entebe. Neba sinka na yoseli kaguta. Yoseli tiba hapuro tapasiri mtano waka nisiri kama zizibi nisanga visiwe. Okuwa gila kumusonga ezisige nisonga za mkabe ziri Muganda. Musonga za bate sako za zongero bate geza wansi wa manga. Buli mwate gerebu unji mwabachaka umbi dabe itabaganda. Nga ate ensege na sana unga mutu nula. Kuwanga temmanyu. Mwantu abage na musteta usimuno mwemwali omukulu John Katende onona na yatufuki dechambi kwa mwali muwasanya kalori Charles Peter Mayiga David wasajyo musajyo mutolo mwali mu no mukulu kubaita bale mugera onono yeba uomuchara kubaita sara kagedeze kwenpita kafutu bale bale mu meeting eyo wepo ne familia yo city babalo tabisa mtano wakarechezi ne batuka mu meeting Nabagambye mutandika okulaba mugenyi omusajja ono mutolo bwatandise okwesettinga nga yesettinga nga Kabaka mu bitundu bingi olujatandise okugenda nga ye presentinga nti Kabaka wa Buganda awedde emirimu. Bakiriziganyiza nti singa kitukira missionary nga bweri amasaza gano wammanga galina okusala ku Buganda ganda bwekisimu fungize. Mumpulirize bulungi kwata olupapula n'ekkalamu wandika ebintu bino. Museveni yabagambye nti missionary eno bwetuukirizibwa essaza lya Gomba lina okusalibwa ku Buganda. Muandike bintu bino bwenaba wendi wanga siriwo mujja biza essaza ly'emawogola linosalibwa ku Buganda essaza ly'ekabula linosalibwa ku Buganda essaza ly'ebulemezi lina okusazibwa ku Buganda linosalibwa ku Buganda Buganda n'essigadde luddawa wali bino bimu kwibayogedda Museveni wamwana kusubmitting information yeno Mayiga yamugambye sebo yamugambye bwati as a person I don't have any trouble with whatsoever you are ordering me to do as long as I stay in charge of Buganda Kingdom as a prime minister and as a caretaker to do Kumigambo biyo nibi ya ugedo mo meeting yeno. Mayiga ya gami moka mao yoseti bahoro tapasipa mtano waka nisele temi zizide. Binobi yo mnasirida wuzivu na vyo. Singa amba siga zubu inza mwanga katikilo. Owango mtu wa agendo kuwanga afayo kutuwala bulichimechi gina maso Muganda. Nja kusuburo kule vintu bino moka mao wake. Watu ya mtegezeza. And I'm ready for each and everything as long as I stay in charge as katikiro and as caretaker as
Apollo Kagwa did. Oza motege debrunji. Wasanya karobu jari spita maiga kumande kusaa wezo omanyinze. Vyange mivaga amba wano kusawa kuminabili wajia mu State House. Wajia we kama fridge zinga piwa galasi yekula. Katika wako ambule. Omukulu wano wasanya karobu risaro ngabule ngeja. Wajia mu State House. Badi wakumati ya nadina soke. Wakumati kati atenzi zero vanyuma. Kasoke mbazo kata. Kusawa wezo kuminabili wajia. Lawo zanti drone zanga tisokula moku wata. Omukulu wano tijajira umotoka ya wakati kilu. Yajira mu motoka ya uyonje ya buli jo nga yebuzabuza nga afukana aba mukwingira mu State House entebe yajira mu kakofira ka golf oba golf cup mukofira zineza golf era nga jitadde ko wansi wano yebuzabuza era teyajja na bugira asibe bono bolugezigezi yajja yambadde t-shirt nga tayambadde ka suit kwe buzabuza nga afukana aba wajira mu kofira ya golf ngirike kigambo golf no jira mu t-shirt wajira mu t-shirt simu suit era wajira mu motoka ya uyonje bwa bulijjo ndoka mafriji okuyina mu State House ngolinga nga buno vubuko buzofuna appointment kumbe wali commission weyagala kweka identity yo kuna ko remande era basingo wonji tebakula bakuja ko drone ezange ziza solo ku identify nga kwanga namanya mission na meeting na yogera ko dantu ino kufuna meeting demo 7 ntimanyi no lwali rubino wenjogerera oyinzo kuba mu emergency meeting kwa wali mirokona ni meeting either not tomorrow egendo concluding ogendo concluding ebintu bino byo nabi mugendo okola so mukuru waloza tisobola kukwasaganya na kukwasaganyiza bulungi nnyo drone za ezibirawo buza mukama bubango solo kakasa ndibyenjogera bitufu mukama wako yambulira awa arabe chaina mulubuto okuka kumaguru kyesibye mukama wako akoyambulira kulage bijesibye akali enkoko tekacha asobola fulumya musulo kati ba moya linga lya linga smartphone gabo moya linga kyanjo naye ba mufu ya linga kati yeka na akali enkoko tekacha asobola kakosa kufuka musulo bamu wali nga mwaka pila ne kaja point abajisi bene wansi kuchisa kuchi kukatumbugulu ne jaina point ne mba mulaba imide no point eita mu wansi kitegeza nti e point e fulumyo musu tacha asobola kufukanga iye kati gwo liko gwo lidiza mwagala kutta mu kama afa tuna buzimu ngenze maso wotogere de sawa zino omwami ono boyamaze meeting eno nenga je buvudde katono kuna ko rajjo era njagala bategeza mbutongole mwenda basajja nabazana bakabaka era nokuluma kusaba basajja kutoka mutegeza kubanga akyali nagawulira amasiroge kasubi mawambe sawa zino nga otogerera emundu ziwasamba yinja ze twitters smg oba submachine guns ze zikuuma amasiroge kasubi nga tebakkiriza yo muntu n'omu wadde asala wadde okwogera ekigambo kyonna namaje agagenze yo ge maji gaba nyalonda baine mundu ziwasa mayinja ngatabakiriza muntu no amu kubanga asala yekigere muchino eteka tekeriwo erinti abasajja abano gaba ndabagamba anti bagala kusanya obuganda ensonga lwaki ne kibira kino kyali mu kugwa olw'ensonga oba wakati kasubi yagana okugwa bakimanyi kasubi begwa empewo za buganda zijja kudda muzi kungane wotogerera SFC yatekinze over kasubi amasiro bagatutedda era nga teri muntu yenna akkirizibwa kukola ki kuhuba olubiri lwa kigere nga otogerera abazaana bonna abateekeddwa okubeera mu kasubi abasinga obungi abatakkiriziganya na bikolwa bya Mayiga batandise okugoba ne bwoyogera ekigambo kitono nnyo essimu evuga buvuzi nti oyo afulume.